ebifaananyi bino bye tufunye ku kibangirizi kya Constitution Square bandi gye bamanyi nga City Square biraga engeri ab'ebyokwerinda okubadde amagye ne poliisi gye bakedde okwetegeka okwanganga embeera ebadde esuubirwa oluvannyuma lw'abantu abamu okwesoma okwekalakaasiza ku Palamenti nga bawakanya obuli bwenguzi. Ku nkulungo y'okubiri, poliisi y'ebidduka ebadde etunula nkaliriza era nga boda boda zonna ezitabadde na bisaanizo ziboyeddwa. Enkulungo y'ebwayise ne Kaleere eziyingiza ebidduka mu kibuga okuyikita ku luguudo lwa Bombo ne Gayaza zonna zibadde zeebunguluddwa ab'ebyokwerinda. Obutawukanako n'ebifo ebirala ne wano ku nkulungo ey'ebusega ebyokwerinda bikedde kunywezebwa nga bakuumaddembe abampi n'abawanvu babadde bayiriddwa dda bwe bugenze okuviibwako eddiba. Emmotoka zino ezikuba omukka ogubalagala ssaako ne zino ezaakazibwako nalufenya zibadde zaasimbiddwa dda okwerinda nate ekyandiddiridde. Ku nguudo ez'enjawulo obwedda emmotoka z'ab'ebyokwerinda ziri mu kulawuna nga ziyambibwako ne b'ofiisa ababadde balawunira ku bigere. Ku kibangirizi kya Rail Grounds mu Kampala ebyokwerinda bibadde gguluggulu anti wano abeekalakaasi bwe babadde beesunze okukuŋŋaanira olwo batandike olutabaalo lwabwe. Yadde ng'embeera ebadde ya bunkenke tetataaganyizza nnyo mirimu naddala egy'abasuubuzi era nga bangi balabiddwako nga bakakkalabya. Wabula ku luguudo lwa Nassa waliwo amaduuka agabadde amaggale olw'okutya ebibadde biyinza okuddirira olw'abavubuka babadde batandikidde wano okwekalakaasa. Bannakampala be twogeddeko nabo buli omu embeera gyogeddeko bubwe. Obaolyawo kisobola okuvaamu ebibala kubanga nze wadde nnyinza obutabaamu butereevu mu kwekalakaasa naye ndi mabega waabwe. Teyandibadde embi nga tetunyigiriza naye embi kuba etunyigiriza. Egasse ku kwekalakaasa kubanga lwa nsonga nnina bendabirya kubanga siyinaamu kasente. Singa mbaddemu n'emitwalo nga 5 mu nsawo mbadde njasobola okugenda okwekalakaasa. Emirimu gyabyo gyabitambudde naye bo bebagikyankalanyiza. Kuze batya okujja wano batya emmotoka eyo. Owulidde katukyali mu mbeera efaanagana bw'etyo. Bwe tukoledde eggulire lino ng'embeera nsikakkamu. Beeka Ssenyonga Mulinde, NTV Akawungeezi.